Batuma basindikiriza mu nkolero omulimu ogusookera ddala. Nga bulijjo mbasaba okusaasaanya akatambi kano, nga mukasaasaanya ku mitimbagano egy'enjawulo, okasaasaanya otya? Okwata wali wansi ku ssimu yo wongerekeza amaaso, waliwo akapeesa akakulaga nti gabanya oba saasaanya sharinga. Akapeesa kano kakuwa okusharingira abantu 10 ng'okozesa either WhatsApp oba okozesa Messenger. Naye bw'osa yaringira abantu 10 lekawo embu eti esigalawo, osa yaringire 9 emu ogiteeke ku akawunti oba Facebook page yo. Omuntu atali mukwano gwange oba tayina following page oba atagimanyi asobola okujja ku account yo nalabirako video eno oba ku page yo nabanga asobola okulabirako video eno. Gwe omulimu gw'olina okukola ate okuteeka owoyina okwogera ebigo byetwogera mu butereevu bwabyo nga tetubikyamizaamu, gwe kola omulimu gw'okusharinga ebisigadde bitulekere. Nkugambye sharinga video eno ffe twogere ebigambo bituuke gye birina okutuuka, bye biyamba bayambe ababuusa amaaso abibuusa amaaso, nejjukira bw'ofa oba bwenfa nfalu wange nawe ofalulwo naye embulire tefa yonna. Kale saasanya vidiyo eno ogisharinga. Ekizuula ng'opiira buno tebutuukiridde na mutindo gwa bulamu bannayuganda. Basajja bato nga bagamba Global Fund, nga bagamba basajja ba Global Fund n'abasajja bajja okukiikirira ne babagamba nti mmanyi nti yes, ensimbi tuzaagala obukadde biri $1 naye tetugenda kukiriza nsimbi ezo kukwakuliza kw'okutwala kondo mu bukadde 5 nga teziri ku mutindo obuyinza okutuusa obulabe ku bantu baffe. Abasajja baasoma ebyobulamu nga bagaana. Omukyalo ono nga avuunyula amakugunyuge n'enkoboga amaguru gamulinganga emiti ejja ssettaala ng'addako mu kasenge akamu ng'ategeeza yoseriti bahabulo tabasiro metani waakaleekyeze. Temunnanga ba Global Fund bali wano abali wiringe tu obukadde biri bya dola naye ataka kakolizo kali nti baagala batuwene kondomu milioni 5 ninga kondomu zino si ntuufu nfu. Yoseri n'amugamba okay, mpaamu eddakiika ajja kuddira. Banne bonna bakugu nga bagaana. Wayitawo eddakiika mpawe kaaga ng'abasawo bali abakugu bafulumyemu omukyalo ono nga afuna olukomo okuva ewa Yoseri nga amugamba bagambe sente bazituwe ne kondomu tujja zitwala tumanyi kyazikozesa muzi w'abantu bagende fiti bitukwatako wozikozesa nti munnange omukyalo ndaana atuine ng'akkiriziganya n'abasajja nga bakwata obukadde biri $1 nga bazibawa ng'awerako ne kondomu emitwalo miliyoni 5 eza kondomu enfu bwefufulu. Kati okuva mu 2017 kondomu zino zibadde zigabibwa mu health centers ku byalo nga zitambula naye nga bali tebababuulira lwaki kondomu zino nki nfu. Nabagamba mujjukire okuva akawuka kano bwe kaasaasaana obulwadde tebukenderangako bweyongera weyigiza lwaki bweyongera naawe ojja kibuuza jjajjaawo ajja kuwa ansa. Nabagamba omuzungu tagaba kya bwereere nga tekiriko kakwakkulizo. Olya bulungi nnyo omuzungu tagaba kya bwereere nga tekiriko kakwakkulizo. Kondomu zino milioni 5 zibadde zigabe naye nga kondomu zino nfu ng'addala natulya mukama baazikkiriza abasajja n'abakazi beegadange bafune nga zaateekebwako akakwakkulizo nga zirina kugabibwa wa mu Buganda. Milioni 5 zisaasaana na kati zisaasaana ku lwa milioni 5 naziwaayo abantu baffe. Oyo ddaana atunde mukama oyo siriti baabulwa utabaisira mutawano wa kalensi ete muzizidde esanga bisibe. Kati nga tuvudde ku ekyo mwina abala kye mutamanyi. Mwegendereze nnyo bannayuganda naddala abalungi mu kwepiica nga gw'okwepiica bw'oteepiica owuliranga ensi ekulese era ng'oliko ekikyamu. Ogwo muzimu gwe tuyita 5 minutes ghost mugutwale mugusamirire mukendeezeeko ku muzimu ogujja bbaleetera ebizibu. 5 minutes ghost etikka abasajja n'ayiika windows olw'okubalabya omukazi nga tasobola kwekontrolinga yeziisa abantu abasinga obungi. Basajja bannange mbagamba mugende musabirie ku muzimu gwe tuyita 15 minutes ghost ogubatikka ne mba nga temusobola kwekontrolinga mukendeeze ku busirwa mwe kuba mujja kufa Museveni abaagala muli bafu mwenna. Kuliriza bulungi nnyo obupiira buno ddala atuyina obukadde obutaano buyakkiriza buno bwasiiga abakazi n'abasajja empitambi ya siriimu n'ebirwadde ebiva ku bukaba oba mu kwegatta. Mumpulira bulungi nnyo ekyoloza mukitegedde bulungi nnyo nga kibakubupiira obwo. Kati ate ekirala kiikino gwe muvubuka munnange ne musajja munnange ali eyo
bwoba osobola genda okwate ssente zo weegulire galimpita wa gw'omanyi nti mutuufu muve ku byobwerere galimpita we ziri katale ez'obwere zonnanfu zitya ekitongole era ekya Chieftains of Military Intelligence ekya CMI nga bwe nabagamba bwe twali mu ssennyiga 19 lumima mawugwe ekitongole kino kyakkira eddagala kiriteekamu obutwa obwali butugumbula bannayuganda ng'enswa z'oku kkubo ekitongole kye kimu kirina laboratories mwe kikolera obutwa era nga n'obupiira obusinga obungi ennaku zino bugabwa obwereere busookera ku kitongole kino ekya Chieftains of Military Intelligence ebakubamu akawuka akasiriimu ne balyoka basisupplyinga eggwanga lyonna n'okusigala na Buganda gofuna kondomu n'engoredi munnange erimu akawuka kasiriimu kyovula laga nti nze ndi mulwadde mukazi wa simulwadde nenge kyo esi ekos kyovula lya gamba nti nze mbadde nyambala kapira ni ate nina siriimu okitegedde bulungi ekintu ekyo kati mutegere bulungi ne CMI kondomu zo nezireetebwa nga zimaze okuva mu bitongole gye ziba zijjobe zisuula kondomu zino bazikubamu akawuka kasiriimu ne bazipa supplyinga ku bwereere ne mwegadanga ne mwegadangira ddala ne mufuna mwizatisi ezokusigalangira mugalamidde mpaka lotubateeka wansi mukubire mu ngalo message eno ajulidde tegera bulungi nnyo atategedde bwoto bwolifa kubanga bannayuganda basinga obungi mulowooza nti information ebatukako ya bulimba omala kituukako nolwoko kitegeera so ddala mutegedde bulungi nnyo kino bakikoze okuva mu 2017 n'okutuuka olwa bakyakikola olwa nti bagaba kondomu za bwereere manya nti bakuwa supply of sosisiosis waliwo omusajja mu Mexico yali ku swimming pool ng'ayimiriza abakazi ng'awaana buli mukazi ayita kati wajja ekikazi ekinene n'akigirira kyampa n'agwa mu swimming pool kati yotamu gye nkozeseze gye kyakozesa kazi kampu bomugere n'agwa mu swimming pool mwizo ng' omusajja olulimi kiri wayogera olwo kale ye ensonga njagadde obategeeza mugitegeere bulungi nnyo ku nsonga ezo ezikwatagana n'omukyalo Dana Atwine oyo naye walumbe zaaya womulaba asinika obunnyo ng'embwa munnange atejja ebyayi mu ssubi omanyi nkozesa oluganda nga lubikeko bulungi nnyo nga ne gwenda ogambye tajja kwesisiwala ku bigambo by'omugambye kale kuza mutegedde bulungi nnyo ekintu ekyo alright kansulenti yose yatuse tetunagenda kere mu kabokisi kaki tetunagenda mu kabokisi kamawule katusoke tujje wano buno obubaka ajala bugendere yoseri tibahabulwa lutabaisula mutabani wa kale kyensera bizizidensanga bisibe ne munne pirato ne mwana bannayuganda namu bannayuganda bali mu ggwanga lya Bungereza n'okwetoola ensi yonna katusoke tuddeko ku emabega mubadde mukimanyi bulungi nnyo nti waliwo endagaano wakati wa gavumenti ya Bungereza ne gavumenti ya pirato okujja abanoonyi b'obubuddamu bonna abajja bagoba oluuma okuyingira mu ggwanga lya Bungereza ne babateeka mu kampu ez'enjawulo bwe bamala obbalemerera ne basalawo ate babatikke banoonyeza ekifo bagenda obbateeka ng'eggwanga lye baalaba ettuufu ly'eggwanga eryalwana ng'ate mukimanyi nti bamala okuyingira e Rwanda bakomekkereza bali mu ggwanga lya Uganda wabaddewo okulya n'okukomba essiyaani ku mulimu guno kubanga yo Rwanda ssente yali yazifuna nga yazimbako ne bye yazimba n'endala ne bazze ggwera nga bwemukimanyi naye kooti nayo ezze ebirinnya mu eggere nga baga kimukola si kituufu kubanga abantu bano badduka wabwe kunoonya obuddamu ate lwaki mubasindika mu ggwanga erya Rwanda nga mukimanyi nti pirato naye si mulungi mu kulinnyira eddembe ly'obuntu basanze obuzibu amaanyi nnyo okuyimiriza enkola eno wiiki ewedde yennyini pirato yasituka n'agenda mu ggwanga lino erya Bungereza okusinkana Ssaabayindi afuge eggwanga lya Bungereza kati omukulu Sunaka bamale okwogera ku nsonga zino nga kino kyavudde nti ennyonyi zonna okwetoola ensi yonna zaaganye okutikka wadde n'omuntu n'omu okugenda mu ggwanga lya Rwanda ennyonyi zonna buli kika kya nnyonyi ekiri mu nsi yonna kyaganye okwenyigira mu kikolwa ky'okutikka bannansi abalonyi b'obubuddamu bali mu ggwanga lya Bungereza ono pirato ng'atuuka ku nnamba 10 If you don't get flights to Rwanda, are you finished? Ndozo uli akanda mwereka mbuza
mukuru Ssaabayindi Sunak botafuna nyonyi zitwala banonyi babuddamu bano ogamba nga batega ku bugumiye kasinisewo otunyu ne kayingiza pirata ne bayingira mu muda abekengeri gye babyogeramu kati uli kakabadde mbulungi nnyo mukawulire. Prime Minister, if you don't get flights to Rwanda, are you finished? Kate zo otunyo. Negate go otunyo. Tugende munda vaku bayari. Kate zo otunyo tunyo da. Vaku bayari tu ingire munda kati. Neba ingire munda vaku bayari kati. Rwachi ndesa mauli gago. Mula abaritri ya, abaithopi ya, bona bayitirivu n'abantu abategeera kale zingidde mu Uganda bonna banoyi babuddamu naye nga balina ekigendulwa ekibaleeta mu Uganda. Kati otwogerera essaawa zino ennyonyi zonna zaagaanye bulungi nnyo okutikka omuntu ina nga zimujja Bungereza zimuleeta wa Rwanda. Kiki ekyazzeeko? Lwadde teruli musa Ssaabaluvu ero Ssaabaluvu yoseriti baabulwa. Nga bulijjo osanga bisibe yayagala okusomba abantu bonna nga abajja Bungereza abaleeta Rwanda ng'akozesa Uganda Airlines amala okunywa ku mazzi. Nga bulijjo ataali okutambulira ku sibira y'amenvu ennyonyi zonna bwe zaaganye okuleeta abantu abo yoseri tebaabulwa ye nga buli wamu ateekawo ennyindo yasindisa edda delegation n'essimu ne zivuga n'agamba piraato okufa n'obutanyagwa nze Uganda Airlines weeri tukole ddiiru efune luutu ng'eva Kampala Kigali Bungereza ku Hisiro oba ku Gatwick ennyonyi ego babatikemu tubaleete mpaka Kigali. Museveni njagala owakane. Njagala wakane ntoli mu kuogera ntesagaya na pirato nga mwagala kuleta oyagala kwesa Uganda Airline mushwa pengi dili bakwe lutu eve Kampala nge gwo Kigali eve Kigali egende ku Hisiro oba Gatwiki je mugenda okujja abantu abo mubalete mbateke Rwanda obe Kampala nga sente kubanga gwo kimo yagala sente atina abantu bano bagala bakozesa empwantalozo oyino bunyonyi bubiri n'ekitundu. Buno butukutuku bukoma ba Dubai waludda wakati zino smebu zino bungi ze waleta zino ezi etokotanga generator yato zenyunzo ina kati ato yagana banaye simena kumanya so banayo gana mutegere ntu ono yose ya ali muteseganya ne pirato atenga yoye nyini Rwanda eine nyonyi zaaye za Uganda eya nayo nga company franchise yaganyo kole kitu kyo nolo kono bamuita no retreat no surrender e wali ebiwunya waraga kyali agambe yagala yikuteeka yo Uganda eya. Kubanga Rwanda eya ennyonyi eyo si akagame direct erimba shareholders abalala kati bagala kutta image yayo kati bano baaliwo kusula buli kimu bagala kukiyingira mu izibe bakiyingire bakikube mu mutwe bali okaba kolese nenga Uganda Rwanda Air bananyinyi abamba kubainamu emigawo bagwira tebagala kosa Rwanda Air egende geye ebintu egye abantu abo emigye ejja kufa kati bano bo abaka bana babbi bo bagani tugenda kuyingira teke mtu tujja abantu bato balete Kampala kati nacho mukitegedde bulungi nyo ndizo mukitegedde yasongola kintu mukuru oyo ayagala kola kintu ekyo autuvudde wo tugenze ku nsonga ki ensonga endala njagala egende wa president wange omulundi bakyagulanyi sentamu njagala buno baka bugende eri wo kasoke mali nokuterera Mr. President Nkurunziza ko Robert Kyagulanyi sentamu kasubenti oli bulungi buno baka njagala kusange woli okusokera njagala okubaza emirimu bino gyokolera eggwanga n'ekibiina kya National Platform ne People Power n'okutwala obuvunaanyizibwa okulabirira
famili zao wana abao ambi wanabati wabatali kwa maitile. Era orayo tutobuvuna njizwa osobolo genda ko okulaba basiba abo na ye Simon Byabashaija akulemeseza okulaba abasiba abo olokuba nti alina okufuna order from above. Kanso kenza nyo butambi muna bantu wamutegere rachi bakulemeseza nendi okuwa kwa information njijana kukua. Ulira na ye wenzu seyo neba nemesa okubala bani wenguzi za rachi banemeseza okulaba basibe Tugenze maso no petitioninga amakoti bono kwetolensio na era tukakasa ndiyo pressure kibaliko kati bagala pata ne bagala pata nga pata de koko kwa kunzo tibwakala kusabu kwa kulizo kuna kubantu bafe baba smule kubanga tibaina musango akomuka uli de katika ambawe ngali ekitalia wenyine so tugano kitalia ugeza ako kuchalira basibe bafe ba political prisoners ne bane mesezo balaba seone batugana okubalaba emu kusonga ze batu wanti aba basibe kati government ekezako okugeraganya nabo bageza okukira family zabwe bulijjo aba bakyalira basa okubalaba ne batugani balaba bana bali wano sibe bokka waliwo abali ekisira n'abali makomera amalala abana babandi bamaze makomera emyaka esatu ena n'omusobyo tebabata tebabawusa makomera neka kati atena okubakyalira abatemesiza neera tuongera okubanja abantu baffe abo kubanja nti babate kubanga tebalina musango balina obata ate babaliyi. All right, so well done Mr. President. Kati mukulu Balam Barugahara omufu omujja mu limbo nkulamusiza ko munange umanyi abafu abapia nga bakajja mu limbo bakubijja bana akajanja kanji nyo bebuze bitakwatagana nabuza basanze yu mwafa mutia mumaze ubanga chuwa no guwafachi kiche kya kota wajjo kufa bichibi chinenga atine mufu kati minister omujja mu bafu akajanja kalese kanji nyo kasinga nono akumula oba itanna ku ngagula ka mugwanya jo bilanda sola kugumikiriza kutuka agule olunjo laingire mu ka mugwanya alyo ka kumuke bulungi yebala mbalugahara watwagirele sawa zino yaje ye masagange gongole sibaka bugo nti ye wakabinyo era ya singa super minister era monnange nga asinika obulinga era watwagirele na sawa zino tacha sola kogera de nechi gambo nechi morenso ngati omukulembeze kinyiri ya mugambye mugamba nti abasibe munnange bafunamu obuuma nti ye business yange lwaki mbata business negwa mugamba nti munnange abasibe mbakozesa byabufuzi lwaki temuta abasibe muno ebyobufuzi byange nebigwa kati nga badde enkola yaabwe nga boogereza abasibe okumala ebbanga lyonna na kati kiri olwabalidde yoseri yasindisa abasajja babawanvu n'abampi bagende boogereze abasibe bano babagambe nti munnango manyi kiribwe kinebwe n'okusala omugambo bali mu kusala omugambo teri abakwatira kitiri abakwatira nsawo bali mu kuba tokota omugambo ogutoka omukange enkuba bali mu kusala omugambo bakiriza abaana bano
noba wensimbi ndi baveyo bakirize misango jibaza ni abana bano bakimaita balina musango ate basibo balemera ko gwe bugagawa kubanga basibira bwerere kati minister mupya nkula msizaho mufomo jambija abuza bwe wasoka yokufa ndi mwafa achi mumaze banga chiche chako tani yakuta gwe gaba kuzika bulungi ngabanzika bubi kati mukuru njira kugamba ekigambo kimu Uganda nsi nene, eri abagisooka muli bagirekawo naffe tugenda jiva mu tugirekere abagenda okujja. Negwa okwebuzaabuza ng'afukaana abantu gw'osinga otegeera kizibu nnyo okubeera omusiru mu basiru n'olowooza nti oli mugezi. Mukulu genda mpola. Genda mpola. Olw'ensonga tuli ku bintu bya ddala. Bw'oba oyagala okutegeera nti Uganda zaabu nga sigwa musima. Buuza kwakulya ku kitongole. Chebye dembe ly'omuntu mu Uganda omukyala mwangadya ekyamutuuseeko omanya atalo kutambulira kusibira ya menvu inda kigweyo mwana watu afumita mbowo abamwagala nkozesa omukira naye kiba kituufu mu Luganda lwange lwemmanyi ebigambo ebyo byekengera ng'omuntu ajja bijjamu okuvuunula okulala obyewala kyovola mbagamba nti linda kigweyo afumita mbowo gwayagala kiri oluwa dembo kyeyogerera ku live yo oba mu kabokisiko Radio Telubusa, omuchano na badenga ayogira bigambo, nga ye masaga, ayogira dalimba, kinambuka. Nenga tamanyi ekitongole kyakulira, kyekimu ku kyalimu empindi ku mabega, ekitongole ekyensi yonna ekirwanirira eddembe. Ne kiggalawo ofiisi yaakyo mu Uganda, ne kigenda omuzungu Magulu Meru n'asiga, mukadde akwasizza ku mmere ye. Radio Telubusa, omuchara, Maria Muwangadya. Ngavaya gamba anti muyafe si mwakolera yeralikiridde mulimu abayino bubundu obuto nga batambula nabo mu kifuba mu kiwato nga bulinga bubizi nabwe sibe mu kifuba neralikirira nti byokuwenda binzo kubanga sibiki sibirungi naye nabagamba anti kamokabi kasasiro ganga buli lwoyogera ekigambo ku social media kuno ku internet manya bajja kivunda ate bajja kikodiza mu bwetavu bwokyagala Omuchawo nabadde ngabera ko press conference mu parliament nga ayogera ngo olwano bako ngatamaye to Magulu Meru likimba kifuna bakiraba Rwade Tolibusa nga wabera yo omusomo okwatagana ako kulinyirira dembe ly'abantu nga bwali gutegekeddwa mosiza Magulu Meru ndowooza ewali headquarters za international human rights nga omukyalo ono agamba nange ngenda genda munange nga ateeka passport zijada no ziteeka afune visa na kabinja teba dagenda nako bamugambye munange ono tusonyiwa tetusobola kuwa visa genda mu nsezo rensonga nti ebigambo wajjo tokomoka nga we wakana abantu abawambibwa nedembe lya abantu lenya mu Uganda ugati gwe tulidaba era abiyogera abikozesa bya bufuzi tubadde tubiraba kati kitegeeza nti conference jogenda bya abalwanirizi ba dembe so si yaba supporting abalinyirizi ba dembe Olinesimu ka olinesimu eyobuyonjo olina ne computer kalimagezi munafu osobola kugenda ku Zoom ne tukusindikira link n'ogikonamu n'osigala ng'otegeseza ku Zoom nga Maria Muwangadya enyonyi gyesonyiwe nga embabo yava ku nseko kubanga bwesekebe okugola bwogozi ndoza mukitegedde Maria Muwangadya ndoza mukitegedde waddanga eyo n'oyogera ebigambo bitakwatagana ng'empali ya mukama mu 7 ndoza kati okitegedde kiki bayita okwogera ebigambo nga tebikwatagana tuli mbintu bya serious kati butonoli omufomu ya bijabu za bafobi ya soka yu nti bafo batia bamaze yo banga chi ono gaba muzika bubi ono gaba ina sent na yagi ya kife singako ila jia chitegera yezo wetu bagamba nti mugende mpola kubigayo mwongera kati potu vawo katugende kusongeru abamu naso nyuruganda yuinko zisorumuru kakali nyo nyinga ate ululimi uluange uluzali danwa Luno nyumirizamu nga bwoliro omungereza bwafukuta oluzungu nga bwoliro omumerika bwayogera oluzungu lwe lwomerika nga bwoliro omuscottish bwayogera oluzungu lwe lwomuscottish oba abayirland nange bwenti obwendi nawe ayogera olusoga beera musoga mulungi nnyo ayogera olunyoro beera munyoro mulungi nnyo beera mulugwala beera mulugwala mulungi nnyo muteeso mukyapadoro mukukusabini omudinka mwogere ndimi zabwe azaagala azige atayagala yanamanyagere tugire ku munyanya tuwali kyakkola katugende maso Omukulembeze wange omulaba Kyagulanyi Ssentamu njagadde okusooka okusimba wakati wali ate nsooke nkubuulire bino munnange. Gakuweebwa munno oba ekizimbisa omwesi kukuwo ebiseera ebisinga kulagirira. Mr. President Kyagulanyi Ssentamu oludde mu music industry
ebyobufuzo biruddemu lwakuba nti abasinga mungi baloza nti obiyingidde jjo lwakuba nti okusirika asirise teyejjusa wasirika nga ebiseera ebisinga naye nga buli kimu okiraba nga bwekitambula neggwe n'osalawo obubaka bw'obyobufuzi obuteeke mu nnyimba ze wayimba okuva ku lunaku olusooka nga zasonga bw'agenda okulaba nga ennyimba tebaziwuliriza nnyo naziwa makulu naye ng'ate baziwuliriza n'oga nti kambyambale mbireete bibatuusize ddala ku mmeeza ke katenga akaliwo naye mu njegeeno eriwo gana amagezi njala gakuwa essaa zino tulina ebintu bingi ebituli ku mitwe n'ebirimu bannayuganda naye omukulu owekitiibwa Mawaggali Hooligan Mathias Mpuuga Nsamba atufuukidde ekyambika oba afuuse diversion ate nga tewala nnyo okufuula ekintu diversion nga tetwagala kyo kifuuke diversion tuve ku mulamwa mukulembeze ngenda kusaba weewoleko olunyirire mu bikolwa ekibiina kya Forum for Democratic Change bye kyakola oluvannyuma lwekyazuula nti omukyala Betty Turyomwe Namisango Kamya yali munyampi nga newaalina okunyampira tanyanyampa oba alina okunyampira tanyampirawo agenda anyampa nyampa buli wasanze oba ng'afuuyira abatalina kufuuyira ekibiina kino bwe kyazuula nti muli wankwe ate yeekyangaalira ebigendo bibye ekibiina kino kyamunaabira mu maaso nga nina bugisi mufungize tekimugamba kwata obugugu bwo oyongereyo kubanga yali omu ku bamyuka abamyuka retired Colonel Kizza Besigye omukyalo yaddanga ku mitimbagano okuli TV, telefayi na radio n'ayogera bikikinike ng'ayogerera mujjawe so ng'ate baayogerera be baamusenza omanyi kibi nnyo okusenza omuntu ku ttaka lyo ate n'akufuukira kagumba weegoga ebiseera ebisinga musenze nga wamusenza ku kibanja kyo ebiseera ebisinga mwanaatu akwefulya n'akutta nga bweri enkola y'abasajja abaakabalo omukulembeze ngenda kukusaba okoppe olumu ku lunyiriri ku bikolwa FDC bye yakola okwetawuluzaako omukyala Betty Namisango Kamya Turyomwe bwe yamufukulanga nina bugisi mufungize era olwamufuutula ebibooziboozi byatambula ku TV ne ku social media ne mu kibiina ne kisetulinga ne kivaawo antiri baasindika enkwezi ng'endala ngenda kukusaba n'obumbi Mr. President otuyambe otugobere Mpuuga officially mu kibiina kya National Platform ebisigaddo bitulekere we shalohando if you are to change this nation we need action we don't tolerate nonsense if we are to remove the dictator we must get lead of all his agents within a national platform with immediate effect omusajja agenda ku TV n'atandika kujulonga n'alaga nti yamateeka g'ekibiina agamanyi era alina obuyinza kati ate nga amateeka gafuga mwenna n'agakufugiramu ate nga goyina power goyina amaanyi mukama wange nkusaba bwe tuba bakuggyako mu seveni n'okulaga ensi nti tuli example fungula Masasi Mpuuga Nsamba genda bugisi mufungize ebisigadde tujja birongoosa nga FDC bwe yagwa Betty Namisango Kamya ebisigadde ne babitereeza tukooye omuvubuka ono ogenda ku TV ng'ayambadde ekifaananyi kya nnupu ng'ate avuma nnupu tukooye omuvubuka ono okozesa ssente za state ng'agulirira abaana ate bakuteeke wansi n'okuteeka wansi kibiina bwe tuba bakuggyako Museveni let us get lead of all Museveni's agents Mpuuga nga yasooka n'akabinja ke ye nga nina bugisi mufungize mugobe ekiba kibe with or without Mpuuga Nupu is there Nupu is people not individuals nkita Mr. President with or without Mpuuga Nupu is there because Nupu is people not Mpuuga and his group kabere monna dini nga yambadde sekapulayi oba eminagiro gyonna nakubira essimu busima ebikimutu you don't need Mpuuga tomwetaaga ne Uganda teyetaaga Mpuuga famire ye mwetaaga
Naka minja kawa wasajja. Tetuwetaga. Tuwetaga change by all means. Tufiridua ulamu wa filo wa wasajja. Abanda bali makumero wa wasajja. Abanda bati wala wa wasajja. Bibabali ya moru kune bagana change kuchuka. Kumanga twaina plan ya countrywide demonstration within 2 days. Nga government ya gude. Abasajja benyini bali ya sente bali mesa. Tetuina chetu betaza. Tetuina chetu betaza. Bonga wa plani ngo kuta. Na wa plani ngo badja. Mabenga badja. Wajio chuwende. Kumanga wa plani ngo kuta. Seka wako weyo leka kurume ntumbwe. In this particular moment, we don't need any experienced politician. Those are fools. Fools glow more than normal people. Abasiru wakula mango kusinga bantu wabuli jo. Tukoye, tukoye. Mr. President, ngena kusaba. Genda komo bimuku bikolwa. Retired kana chiza biyakora. Okugobo musajju, okugobo mchala betu tuliyome na misango kamya. Na atelira. Waita wenda kumbeka. Nga genze, aliwa Museveni. Na kaminja kawe. So, bievyo, benja gado kongira kumusajju oyo. Na kaminja kubanga, bo, bagufunde mga naja ku TV. Tayogera ku kizibu. Ayogera ku bitabula. Na bisanyawo na kuteka wansi. Manyi ayogera omwa magamaga. Sire bisinga sagara sala mugambo lya genti asala mugambo ngate wali bujulizi. Mukuru ono byabadde ku Natasha Broadcasting Service. Aine bigo byayogedde nasinga na mbadde kumpi nadde ngenda mukubirawo. Ye nabadde ngenda mukubirawo. Yayogedde bwati. Na kugaba olaba ng'omuntu ayogera nga asimba mmanyo taya tuna kamwa kano manya nti oyo waakabano. Bola omuntu nga ayogeza mitafu manya nti oyo waakabano. Bola omuntu nga akoze omusango nga n'omuziba asobola okumanya nti ono mubbi n'agajje si mubbi munnange totegananga duka ku lw'obulamu bwo. Mukulu ono yayogedde bw'ati. Some people are saying ave mukintu kyabanne akuli ebibye. Kyabaani? Wulira. Chabobi. Well, then you're telling you it's as though you're saying Bobby is building a small thing Azimba Kantuke. He's never implied to me the Azimba Kantuke. The impression I get from him is that commonly and together we are building an organization. Okay? If I ever discover that that's not the intention, then I'll have to So reality hasn't hit you yet that This vehicle, it's his thing. If it's your thing, it will collapse on your back. And I am yet to hear fit from him that actually all the energy, all the time, he's expanding, he's building a small thing for himself. And I'm helping him not to do that because it is fatal. Is the party? I don't know how they're built. If I see one being set up and I construe it as one, I'll be one to lead the dismantling of that cult. Any other question? He will dismantle that cult. He will dismantle that cult. Ekigambo dismantle mukimanyi kiri mu luzungu kitegeeza okwonoona oba okusaanyaawo. Kiringana n'olaba TV n'ekunyiza. Ebadde ya kaladi ngiraga black and white yujemo muzira vinokwatu obusunga byogala okola bikumira oju bakubana oji wayu wawo kati kye yagambye ekyo yajja kikuba akiyuwe. So bwoli omusajja eyito wekitiibwa nga nababonera dda ebigendero by'abasajja bano baga omuntu yenna bomukwatira mu kizibu mukimu mu musango ne yeefuula tannazza ku musanga ate naba mukambwe nnyo okusinga gwe gwagozizaako. Tewetaka kusaba Katonda kuwa buvumu mujjawo oba mukola kyoyagala. No. Yensonga lwaki ababbi abagezi babba ne bamukwatira mu kituli. Omubbi asobola okufuuka miraga nti taata siyamba nabadde nnonyeza baana mmere gwe mulungu agusoose okubba n'ababbi emino ti mulungu agusoose okubba nkusaba nti bw'onsonyiwa omulundi guno sigenda kuddamu kubba. Oyo mubbi omugezi era akaaba n'amaziga ayinza n'okukomba ebigere n'agamuneetaasa. Mbadde nzibira baana gwe mulundi ogusoose naye bw'okwata omubbi n'akugamba badde ogenda kukola kimpozi
katolo nkubye nnyo kugoba soso kubba yengole kana nyogena kunkola chi nejukira ayogere ebyo abbi bintu ya ine nago yo mungalo kati yo mwami ono he will dismantle the party bwe yali mu church ku misa ya mazukira ya gamba mwekina agano mufutu jia muta ilato jia babu leo tunaziko mfu njena mwegendeze nye bigawiwa sajama na wibogu ya wabitegeza omuntu hata suwala mubinyo ateze zimoku kukoli teza akabano ngayo seri mkuru wabu hata suwala nabano teba suwala by inner resistance that's the common element of wakabano guru omusajyo omuganda yenna mkowe umeko bomo gambe chintu agamba public nenda betia ne family yangi newe ne yomu sajja bamukwata ready handling akawala akajemu akali eko ku kalibweru ke karakasa ne mukomu sajja alibweru ne mukomu sajja alibwerere bali mu lodge na agamba it was politically motivated nze it wasn't me omuvanga ko bamukwata ready handling ne mukomu sajja nga akali eko ku kechanga akali akadenu kadiri nga ne mukomu sajja aliwele muloji yombamanda yagamba it wasn't me in fact it was politically motivated kati kicho musubira Mr. President the dice is yours you have the cup you have the dice you have the board you knew your numbers shake the dice pour down on the board, you get all the numbers you need to finish that game. Out of the devil. Okumanya ensi zako wababi n'abali b'enguzi. Okumanya ensi zaako abali b'enguzi n'ababbi kubanga obuli bw'enguzi bubeera butemu mu ggwanga erya Vietnam baliyo omukyala yaliko mbi obufuzi n'abbasereza omusolo bukadde nga biliyoni ana munyeeza ddoola mu by'okubuza bino bamugambye kkooti yamusalidde afe yono wano afe bamubamanda afe wuyo. The court in Vietnam has sentenced a wealthy property developer to death for defrauding a bank of billions of dollars. 67-year-old Truong My Lan was found guilty of embezzlement, bribing state officials and violating bank lending regulations after she used her hidden ownership of the Saigon Commercial Bank to channel $44 billion of loans to her own companies. It's been described as one of the greatest bank frauds in history. Kati Joe musetteserezo egwanga mchara naba tulege nalongo sologe chanita amonge bebade batesa omwami third of such kuwa msajyo Museveni sidewe mkukutivu ya gandhi wetuteseza bingi na ye ensonga ze tuteseze munga teziguka twatesa ne tuwogera ku nsonga y'okwogera ku buli bw'enguzi obuli mu gavu mu buli mu parliamenti ne sente ezisiwe zitali mu mateeka omanyi omukyala nalongo sologeti bigo bya yogedde nabagamba omukyala ono psychopath nemuwakana nabagamba omukyala ono psychopath nemuwakana psychopath muntu omulalu nga yavaako nabaga omukyala ono psychopath mulalu lwakuba nga tebanna kizuula buuza magoga yinza okuba nga yamumanya asula n'embuliri naye ono omukyala psychopath uli abyayogedde nga mukulu Serio Ssekikubo amukazi amugamba nti kubanga jjukira ye problem causer w'enguzi mu parliament n'ebitongole bya government jjora Ssenyu yamuteekako tabo ne baleeta diversion isi mibi kibi nakati baleeta diversion naye omusajja amugambye lwaki mu nzija ku nsonga zino uliabya muzime uliabya muzibiga buliye buliz
Siti kuwa bada chalu mirizengeli parliament jedi budamu nsimbi yomu soro wate Beatrice Anywa no so kulekaa ka Beatrice Anywa utujia u aka Beatrice Anywa soko ukareke ndiye takano ka Beatrice Anywa soko ukareke tujia u musoka mukareka ako tujia musoka musonyo kano kasoke mbaze mbadamu kana kono mchala nga avuma siti kubo. You speak whatever nonsense you want to speak. Yeah, I have sense, I can assure you. You speak. No, I have sense. There's no doubt about that. Chair, when and where is the person you're speaking to? When a member... You speak whatever nonsense you want to speak. Yeah. Protocol-wise. A member of parliament, you know what parliament? I know wins. Okuogero kuchikirira abantu be kubanga baamusindika anita mongi toyina buyinza kwa chuzinga na kufumba mukulembeze w'abantu noga yogere byakasasiro byagala okwogera kubanga oli akugambye nti wache ensonge zina makulu ez'okulyankozi wamuganya zogerako gwe no sindika abayaye bavume sekikubo noga sekikubo aleme kuogera kubanga okimwe bakuba goal anita mongi toli wache talonga gobolooza oyambala kanika ako zina kubanga oyambala gistring ngato cha yambala Mothers Union oye suwani ye mereji emu atabiri sunu ja kwatu chagenda na munsonga oja kuyika Windows nevi intu yokule kukuzanyira kugwanga muli aserezo muwo musoronga abana Uganda bali mukukwe kukwe kweli ankute sawa zino ngoti sati saba kulembeze tolina powers video za kadaga jezili za second jezili nga respecting abakulembeze banne just yo inaka office ka speaker to conduct or to lead those people through those to lead those people through those sessions ndikubanga buli kintu kyona kibira ko omuntu asolo chiko you are just a leader to lead sessions za parliament buli muntu aleme kuogera nsonga tezili tezimanyikiddwa kuna muntu kubera controller but apart from that you are nothing oyambale mpale mu like others oliswani mu like negwe so different you're over the space otukuga sente kumuntu ayogere nonsense that is a parliament webogere nsonga ezimaba na Uganda kakadde mukawulire. You speak whatever nonsense you want to speak. Yeah, I have sense, I can assure you. You speak. No, I have sense. There's no doubt about that. Chair, when and where is the person you're speaking to? When a member rises to tarnish the only asset I have in life, my reputation on the floor of this house, and you are presiding over, and you don't call a member to substantiate, you first where are we at the honorable Sechukwu, first wait, the person who raised the issue, where is the person? Sigenda kuzanya ka video kamera ko orwale sensonga zino umuchao na settinga na yiti ibintu bile byekisiru byaiti demo bintu byekisiru umanyinda bagamba da parliament eyo dancing hall ebikolo bibira mbi akoye kwaniramu na kwe ujabi wojo kyovola bane toilet za kantini ya parliament oba toilet za parliament zimu wagabira mu kondo icyo kivuze MP wo mukwano bwa jakoria kantini ne toilet za parliament zimu kondo buza MP wa jagado mbibi yagira bitufu bwa mutade ku chikaliriro naita mama mabida betya yoba ya bo salama bwo chikazo bacha abachitia omukazi mwabe yemusebe yagambi yaga ka yu wachinji ogiranga bibino wano sagala munyige yagambi bwati mu parliament ya fya gambi bwati sechikuba badda cha rumirizengeri parliament jedi budamu nsimbi yo musoro wate Beatrice Anywa minister mbezo obutonde bwensi ayagala parliament etere wabachala saloni ku parliament yo banasoro kwakoleranga ko ngabavudde mu jimo okukola emibiri thinking great honorable speaker that we make this gym more friendly in our new building, probably for the sake of ladies, we could have a salon also established.
Bino chidida waka bachalo kwe mulu kunyange mviriza abwebwe suso kono nekanga baba mudwiro ku parliament. Kanso kia kukumie kao. Bameba parliament ya bachala. Kuvadinga parliament mujifura ya kori la mudwiro. Ere mviriza mwaziti kukadi mutuko kufuna saruni wakole mviri. Echikula kisokula kutinkule mviri cha kwega danga na kujabi wonjolo. Katuguyara kunga mbotia. Musa baba kole saruni kuparliament. Baba teleko gym. The end of it baba teleko ni wukumulira. Mutu gambe lumuti parliament mwajifula dancing holo. Bateke kolo ujinecho chigwe kuwanga na cho proposal. At the end of this video. Anita mongi ya gamba gina take on the resting rooms. Mkubuza mchala mabida. Kuvadinga ove uwa mjuyo noja. Aba singo unji mwuriba member bajimwe zenja ulo kwetu ula constituency za mwe. Parliament ya fuka dijimu. Uwa mkateka mu dijimu. Kubanga tuchimanyo parliament monsiyo na. Parliament zi parliament. Ngojeko kantini. Okube ilamu tekatini balida mwe mele. Tekirizi mwamu sime exercise jimu zibichibi chibi mwahaju. Chine mwe. Chichiki mutufu. Gwanga mwifudechi. Parliament mujifure lumuru oji. Ibiyo kutesa mbiveko. Nebiyo gati mchikida mbiveko. Mchikida batu mbitu biyako epicha. Simple as that. Mutu zumbula kungamba. Bakubuza about corruption. Handshake. Milioni bitano. Noita onoita ono mkazi Beatrice Anywa mama mabira asoka gembe sima itwe taga saruni twetaga jimu kupata vude visa fenga zitinkuse mukoze sanviri mujimu Beatrice Anywa mujimu jimu mukoze sanviri kuvadi waliwa parliament yensio nanga lyo jimu waliyo muzijimu umulira baba sindika kugenda kola mibiri na kola mviri mu parliament. Kaka bazanyi leka buwe. Ti, speaker gumiza nti ekizimbe kya parliament ekipya bino byonna byakusibwako. We can have a salon, we can have everything. In the new building, by the way, you'll have everything. Just be rest assured. Even when you want to rest, you'll always have a resting place. You will be. Download the app on app. Mwere kushuwa dilo. Chizimbe chipia moja kubela mjimu. Saruni. Ne woku umwe. Nenga yogele vya woku umwe. Na tunabia woku umwe. Yerele. Yenjini ya vyoge dawada shuwane. Sa tunabia woku umwe. Yerele. Kuba she's no more there. Newa yogele langa tunulange vya woku umwe. Ye kenjini kenjini. Yes speaker. Tunulange vya woku umwe. Era gambi. I rest assure you at the end of the day, I'm assuring you. We shall even have in the restrooms. Iranga ya tumulange byokumu. Kubanga ya singo tegera. That is Uganda for you. Kitu cha parliament. Yuroji. Yuroji. Habata kaudeka na kubadile mundu yogusemba yo. Mujia kutia. Kalu wako yangu wanao tugenda bantubaga na kufono. Kalu wake kano. Haka kano wana. Mke ulideko. Sejikuwa bada charumili zengiri parliament. Jedi vuda mwensimbi yomu soro wate. Beatrice Anywa. Miniso mbezo utonde wensi. Ayagala parliament. Etele wabachala saruni ku parliament. Wana soro kwa kule langako. Ngababudu mjimu. Okule mibidi. Thinking great honorable speaker. That we make this gym more friendly in our new building, probably for the sake of ladies, we could have a salon also established.
kino chidida waka bachalo kwe mulukunyange enviri zaabwe bwe zisusa okwonooneka nga bava mu ddwiro ku paalamenti. Sipiika agumiza nti ekizimbe kya paalamenti ekipya bino byonna byakusibwako. We can have a salon, uh-huh. We can have everything. Yes. In the new building, by the way, you know, you will have everything. Okay. Just be rest assured. Yes. Even when you want to rest, you'll always have a resting place. Wadi mama. Download the app on App Store or Google Play Store now. Uganda zaabu nga sigo musima. Naye singa musisajja n'akazinga kakantu ako nga temuli bantu baffe bategeera basigadde mwena ne muzikirira muli. Etuma nti yo generation eweddewo. Kisananga Yoseri Mwali ne Jeneti ne Muhozi ne bandi na kali nga abategeera baffe tebazze. Musina jona kubaka ekizuka olumufu. Mwetubateeka mu history ndiyo parliament yabaseegu evuddewo. Etuma nti muvuddewo. Kinatuno tukiwona. Kati awo nawo mutegedde obulungi nnyo. Kati njera tugende ku nsonga endala. Ekisookera ddala. Njera tegeza mwenna bannayuganda mubeere very very careful nnyo naddala ku bintu ebitandise okukolebwa ekitongole oba essiga eddamuzi mu gavumenti ya USA. Nabagaffe buli kimu tukyekengera ate tugenda okyekengera gye kikomekkereza nga kituufu. Essiga eddamuzi lyagambye nti ligenda teekawo olusirika ku kisaawe kkolo mwe ligenda okuyitira abantu bonna abeemulugunya ku nsala y'abalamuzi abasalira emisango bubi era mujje n'obujulizi bwammwe ku kisaawe kkolo bale kye bagenda obbakolera nga bino biyinza okubeerawo kunoza ku mande jjanjaera kugaba muganda wange. Mu gavumenti ya Museveni sigaza obujulizi bwo very soon gavumenti egenda kyuka. Togeza n'ogenda ekkolo bwe simanyi ekitongole ekiramuzi kyayisa abantu bye basalira obw'emisango n'abalina obujulizi obutaateekebwa mu kkooti. Ojja kuba wakabugwayo nga tunatuuka ku Airtel House wali obanga otuusewo bakunyiga ekiro. Togeza n'otwala engalabi yo sigaza obujulizi bwo oba kyapa kyo oba ndagaano yo oba omanyi omuntu gwe battanga alina obujulizi ng'aliwo sigalira totagana genda. Mu gavumenti ya Museveni kwa baita kanye wa super. Ani kwa gendo kuwa kwa ujulizi. Uwasi kwa lewa tawaruli. Wachiru mbabu gana. Mubere muama geza bantu wa kuru mutegere bulu unji. Nyesiji mulimu. Nchinchankara. Kwa nabasaja tebagare kwa ujulizi mapega. Kati judisha lewa ya gami mugeni. Awe mulugu nya kubara mzi. Gwengene wa mulugu nya kumanya mzi. Ndi ya kusalira bubi. Ngoino ujulizi. Uguhe. Echuna chonji mbani sigenda chiri wako. Alright. Aura otu vundewo. Kati amukuru Simon Mebashaija ne banda Uganda mwenna njagala mwebereremu mutwala obuvunaanyizibwa lwaki Abaganda tugamba nti eyali alumiddwa ku musota bwalabo muguwa abuuka. Ebintu bingi bye mulabye ne muganya okutegera simanyi lwaki. Abantu bangi mu Uganda abattiddwa abasisi ne basibwa amayisa. Ompuliza bulungi nnyo. Eno gye babayiseeko okuwa obujulizi bagiyise judicial bagiyise ennaku z'omwezi ndinaku. Whatever it is naye nga kya mande gwe tofaayo togenda sigale ewaka. Tuwa ibujulizi. Abantu bangi bazize misango. Na ye. Abasi nkobu njimuju kila. Omusajia kubaita Kanyamunyo. Boyata. Omwami kubaita. Kenneth Akena. Kuya kubama sasa nyesera. Ngano ibujulizi uwebuli. Ono Kanyamunyo. Alino Luganda kuwini vya anjima. Wini vya anjima biba Museveni. Newe gaya asabinze miyake esatu n'ekitundu ne bamuta. Ne I'm not sure ati ono musajja abadde abadde mu kkomera. No, abadde abadde mu kkomera. I'm not sure ati abadde mu kkomera. Wano basobola okulagala bamutute mu kkomera olw'ogunu avayo mu motoka. Lw'alina okudda mu kkooti, lw'alina okujja mu kkomera bamuleete. Nzoza mukitegedde kubanga bamutadde olwali mu kumuta
era for the first time bogedde ne bogere bigambo byabwe musimanyi abadde hambo nyo goyinza okunga ntono kanyamunyo abadde mukomera eruzira oyo oyo tabadde mukomera eruzira oyo oyo tabadde muluzira abadde mukomera eruzira oyo Echo nga tukimaze mukina ekifaananyi yagenda okwetondera famire y'omugenzi mu mambuka ng'agyetondera olw'ekikolwa kye yakola amateeka tegaliiko nti gundi yeetondedde famire ya gundi no etteeka bwe liba tteeka buli omu limukwata ebyokgenda okwetonda tekirina we kikwatagana n'ekibonerezo kye balina kuwa muntu Naye omwami ono mu kifaananyi kino yagenda wano nga yagenze mu ba elders mu Northern Uganda ng'okwetondera omuntu kwetondera famire y'abantu engeri gye yatta okwetondera famire y'omugenzi gye yattamu awo ng'agenze okwetonda kati basibo ne banyamanyira bajjukiza etteeka bwe lisoma nti omuntu yassa omuntu alina kusibwa mayisa oba alina kuttibwa gwe ne bw'ona ogenda ne weetonda emirundi gyonna kiba kitegeeza omala biseera kubanga that means you've confessed that you killed someone The moment you confess that you killed someone, that means you're not going to be mayisa or kutibwa. So, okubantu no family ya M7. Bazanyo muzanyo gwawe mpaka libata deka ya munyo na afuruma bwa savinze miyake satu nechitolu abade ye isa bulungi. Ne remember akina tagenda kudda ya fa na yono ya afurumi nenga ata afurumi miyake satu nechitolu nijera kubuza. Mwabanda Uganda eba chaasaga ambiza simanyi enare mune nga chivina chava nyaluanda bajyo kuwambe guanga mufuni ya murudawa. Musajja mukuru katoka jibiwe Masaka n'abala bangi nnyo Abaganda n'abanyolo gye bali bangi nnyo abaasibwa amayisa olw'emisango egitali mituufu bo mukomera bakuba mayinja basiba bakuba bannaabwe batta bantu mukomera abatasobola kuwa basobola kuwa kibonerezo kitono kubaddeva mu kiki kubanga n'obujulizi obusibya katoka jubi tebuliwo kayihula y'ofojinga olw'okuba nti baafuna obutakkanya mu business nga musajja katoka jubi yali asobola ebintu bye Nyanu sibako kubanti ya sadaka akana akatema saka which wasn't true nyomo siba kati buchanga basiba kajwe emyaka emeka olugobaka siba jjo lya juzi wano jjo lya wano kubanti family ya Museveni emuvunajizibwa ako bamutadde katoka jjo lya 5 mu banyarwanda mu mumanyidde banna Uganda the extent mwagala kujja kupama masuwani getulya mu mmere mulioke motegere nti munne mu mwajja mu Uganda tumanyira Na ye chikutobudde chigenda buta. Buli ekimuko lacho natatugenda chichusamu. We shall implement whatever you've put in place against we. Nchidamu. Whatever you have put in place against we, the indigenous Ugandans. If time has come, we shall implement exactly what you did over what you presented. To ask you to jokora. Tugenda kora. Tugenda chusa mchusa. TV wabadu jilabila kusa. Wabadu jilabila kusa. Tugenda chusa mchusa. TV tu jilabila kusa. Hivye muko wabadu jilabila mu. Mche tugenda kora. Katoka jubita ina mwesango. Hali miaka 10+. Nenga na ujuli zobula ganti ya tomo na tebuli huo. Kubanga kayihula. Yere ya nakumba vya ugagavye. Na mwesirisa. Kubanga ulimu njalu wanda munawe. Ona savinze miyake 3 n'ekitundu nga tabadde mu komera nga drama naga nibadde ma presenting edura wali taliwo nabasajja balabanja banyola bali makomera wa mataka nabasajja basoga bali makomera wa mataka nabantu bangi bali makomera wa mataka nayenga abantu abali mu njagala ombuli yo munyalwanda chi waka banogo bali basibye nabera yuna savinga full time ye nga nabano bonna abaatu walanga ne bawamba abaana duli nkali hula zuri gym bonna bano bano bali badonna basasime baani simiona babata bonna babata Olivia na utaya tani Chibalama ya tani Muzei damuli ya kumajia mwenja na amaso ya tani Kaira ya tani Sapiri anachizita luanga ya tani. Sheikh Nuhu muzata bate ya tani.
Anas Kalisa yatani. Because to mwanga na bagamba ko. Ono musajja mukuru jumba yavaye bovyo kuogera nti nzeliye ko byo kutuchuru kunya bantu bikoyi mugende mulonde bulungi. Mwamutwalira maski ya butwanga mu butu musajja atunafa. Nyebaga wa muzita muzite nzinchogedde. Kankaza nyono kwa video. Kankaza nyono. Wee dungu bani. Ono. Ya tani. Mwileka mwobu tuafe. Mulonde bulungi. Mbaka iza mulonde bulungi. Niwe mungu chila wanosifu ayo. Kastavi ni mweta anajiwete. Na ye. Bulio mafu ne right ye. Ne freedom ye. Ama nyicha akola. Achikole na uvunanyi zibwa. Tufunoku kule mbezo bulungi. Omukama awele na. Mwamu obutone mota. Dungu yale wako zeji. Kuwanga agedo gaichiga mtu wa muzita muzita inga achimanyi. You are coming for him. Goroza mugenda kutta abantu abategera munsi mutulekere mweze nkwa ya juza mwe ezita sola na kuloza nga zigenda okujja mu empalo okufuka okweyamba nkubuza musebe na kabinja kamwa kasemu ayisema police of smith fuso puso puso pupu mugenda kutta abantu abategera who can stand on behalf of Uganda nzimutulekere bana banyalo na babasa sola kuloza. Buli Muganda avayo kogere nsonga nga ya simba oyafe. Buli Muganda avayo kwa resistance kusonga nga yafe. Right now you are trolling kichaguna yoku ya tibagi mwagana muta. Mwagana kuta saba sanja kawaka. Chichiche mwagana chimwagana tuchipawe. Muli mkugema banda batu abataina musangu. Chichinyo baba wanja hachi. Asbasula wa mwe, balia wa mwe, baba wanja sufiza baba wanja hachi. Oja kusimu nino kwa tomu anomu tungota maimu ya suzeno omo gemo fachi. Oliku business yomu tumoteka kwa inflease tax ya hachi rithidi. Chichi mfachi nesi. Sao siri wanjo kazeta njinizo. Jobe nanti mjinizo wa anasko muko gusemba yo. Zigenda siga na mloto potowe. Jono komo kunyigilizo muna Uganda. Security oje komo kende ila gomosebe na akabinja kamu akaba njabwana chino chukubu olina. Nze sicha atia insingi lawe miaka muna jampa deko njiwa wade kubanga singa nalita singa sicha ayo gira. Neje muna akumo kuhigiza muna Uganda. Akola business, asome sabana, alisa sabana, azara, asura, ayo gira redembe, ngamba tisa tisa. Security ya mweje komo kukendera. Muna abantu kuba sinikira manyo mbaba agatiwa wangala angakuwa ni nuna kunurum. Justi waba akasima ila baganda toka ina karinga kama mungereza akwaniza kuchisa waku mnyonyi. Akutuwa kwa pastor isma kwa waka wasomesa na ingi chitu limu na chito kota. Techima nyivu lukano ya rusozi. Gweno tula dana atune tu ingili yono mtu kuri ngange boxi. Mbuzi na boxi zibasa wanga kumbele zevi nyewa. Okufuma, you must pay $150 to get out if you are not immunized. Goro zagana kuangale miyake meka. In this world you own nothing and you lose nothing. Nothing we own and we lose nothing. Just mere time we to say chinto chifiwe. Buli chinto chona chona kuso chuko sako just a small period of time. Time we to go you leave each and everything behind. Just the go to dao you are bossing around kubangu ya kala saint. Go so na kutuwa na mwadani wabamu gema. Ngoma ito daga na fu. Katika tukende kuchitepe cha ungu wa World Organization. Tuteke yo VDA no tuwa government chino shibakula mu Uganda. Oja chulia. Oja chemanya. Puli mtu mmasi kemirembe.
omusuuza asubudde mali ye evudde China etuse Mombasa etuse ku boda esasudde eyingidde mu store ye abijeyo abitadde mu duka abitunze mukutabisudde mubaleta mutwagala influence receipt ate receipt mudabolizo omusoro omuntu gw'omukyanya kuba mwagala kubavuwaza baveewo the moment kasito yavuwaza omusuubuzi yenna eyo tebe economy ate mulinga munabagosha embizi kwa kuliange fudi era mwebule cho kuliange zadi nabani valida mwija kwelia that's the fact mwija kwelia mwija kwelia ikyo tuchiva gamba mwija kwelia mwijita kete burunji mwija kwelia kati hudile misolo, ene ngumi yaba dege nda kunyokila wachiso. No, si wachiso. Ne ya dege nagi yegendo kunyokila. Ne ya dando za wachiso. Hulida. Ngaba gana baba, ngumi ya gana kwaka. Hulida. Ila na jobi solo. Bile betu bagamba. Bade kuchitebe chigombo ule mende mdisu ikite wachiso. Nga basente bebebi alo mgombo loleno. Bata amira bawoza wabade bazo kubaba angula. Uluchiko luno lubade luiti duo kusome saba sente bebano. Kumsolo uguama yumba wa property tax. Chibaso waze so kubangu iza. Okuguso mesa abantu bebatwala. Kira kumwaduwa 92. Ejo kira kumisolo. Doko government zino kunganya. Ani property tax ngeri. Yatubuvahu noja mloko government act. Local government act schedule eyo kutande ku schedule ekende lambulule misoro era na ugapo patrolets mwekuli mukusoko luchiko luno lutandise bulungi nga basente be bakakkam era nga bawuliriza buli kibasomesebwa owo muluka nafuna 5% district ne mupa 35% ka 35% yake tukuze mama zikano getunywe tibi era ke katesete so musomo guno fenale tukagabana na ya property tax ebitundu 7.5 ku buli 10 bikoma wa mbuweleza mbantu awa wa msolo chukawe gutu use kubasente bukuwae biozo biyawe kumsongeno bangi ni bachisimbile kuri nga waga manti gombo ula yawe ya chalo kari nga tibateke doku sasulira mayumba gawe tebitu wa mkwatakala no msolo ugu siwa nilinoko la chukwa abantu bangu chawa elati bangu yetaga kati mwamu abazimbila mayumba gawe mbuka mjamba chalo lezeka yi msolo mbuli wajanja machika ulofuwa mzakundi wange na msate kutia kubwa bila gama muntu kusasula senti eze nyumba kubanga yateka wakaduka kabamu tusula manju ene miyango netukolera yu nze nsasule senti ezo ebiga mubi na mutuba tubiogele njagala mwanyi mwami kabali oboze wani kutuwa mateka chinobudi anagana ajakusibwa echo njagala ochera bile nda ila nchaka tuonda fulekina kutugenda gamba bantu mbutu atute netukirize ebiga mubi mwaze kutuma tize ranja kala chikendo record Java kulembeze bemende baganye omusoro. Abomusoro bakalambidde nti omusoro guno guli muteeka. Kale nga basentere kibakakatako okusomesa abantu baabwe bakirize okuguwa. Si disitulikiti ya Wakiso yekutaddewo. Eteeka weeriri ery'omusolo gw'amayumba. Just batandise di implementinga. Naye ekintu kyonna nga kitandika. Abantu tetutera kitegeererawo. Basentere bagamba nti tebandibadde na buzibu kumatiza abantu kuwa musolo guno. Naye ensimbi ze bazze basolooza. Bachezali zikoze gwandibadde mulungi singa tulina ekigendererwa kye tufunamu naye tetulina kye tufunamu tetulaba kiki kiva mu musolo amalwaliro genyini n'obogenda wali mme tewali ddagala genda olabe bungwe gwentwala wali emmotoka tezitalina nawe ziyita kubo lya disitulikiti naye buli saba misalo gye gikola ki gye gyeyongera ekkubo liri mirwala disitulikiti eriri eryaffe eryetubaka serinya kaliiti temiluwa deka mara emisoro jejikura ti jeje yongira abapangi sabe mwesi bako batu mekira kate ni mumayumba abawoza wala vya basente bebatamye nabone baba kangu kira nga baba ninyo kuwa vya abantu weba kulembira chokache no chonge deku batavula na ye bakulembe zewa nange ba chia persons tuleme kugana rugani wamanyi 25% jofu na weba babala gido kwa muke kitundu kyabwe ne babala gido utaddamu kulinya kigere mmenge
abana Uganda na dalabali mbialo kone bitundu ibichakula bazebe mrugunyo raba solozo kuwa jamu msoro ulikade chokobu wele zango wengudo kono obu janja vinebubu la Teddy Nakaliga Agafeyo Kuspark TV. Kati buno baka mubi ulide buno baka njata bugende eri Uganda Revenue Authority bameba parliament. Buli budget ya Uganda jibasoma ebera mu sente ezo kusomesa bana Uganda kubikwatagana kugwanga lyawe nokumanya rights zawe nokubasomesa constitution mu nimi zawe zonna kyetuyita sensitization oba okumanyisa bannansi naye mwesuliyo gannaga mubutasomesa bannansi kumanya mateeka na biragiro bifaga gwange odesemateeka ne rights zawe. That is a huge mistake ekikulwa kya bulabe nnyo. Enkayane yabaluse wakati wabatuuze ne bassentebe nabo musolo kubanga tebasomesebwa era tebamanyi. Ne mu Uganda business community oba abasuubuzi ebitundu 75 ku buli 10 bonna basinga obungi abamala senior 4 batono nnyo basinga obungi tebamala kona senior 4 n'abasinga obungi tebasoma. Ne praise to Lord abantu bano basudde okukola business ne babeera successful nga tebasoma. And you should praise those people. Okubanga tebamanejiza okukola business nga tebasoma basasula emisolo egyekimpatira nga webali. So bino byonna bimuleeta simanyi ifrizi, simanyi local tax, simanyi 18% added value VAT. Kyemuyina okusooka okukola is to sensitize Ugandans. Okubasomesa emisolo kyeki, lwaki bayina ojjiwa, gigenda kukola ki, atenga bazibwa wabwino zikozesa. Kasita tosomesa muntu ku kintu ajja kugira ejjambi ya kutemeka omutwe atenga tajja kuba mukyamu kuba amayimu ogenda mu ba. Uganda ne Revenue Authority ne Parliament mwandibadde basanyufu nnyo nti ekonomi ya Uganda eri mu mikono gy'Abannayuganda abataasoma basobola okuddukanya business nga tebalina gwebuuzizaako. Ngenze zisinga obungi abantu basomye ko bakola business mu Uganda ng'omuntu atasomye asobola kuyimiriza business. Kubanga mu Uganda kasita omuntu asobola okubala business n'osubisiga tayala kumayiba oluzungu azinongazi nti yakola business ye. Kuba omuntu ajja kubuuza ifrisk kinga takimanyi era agusasula ku diri kinga takimanyi omugamba vati tamumanyi kubanga rero nti gwasasula bamubba temuntu tabuvunanyizibwa kusomesa abantu wano. Sensitization ekintu kikulu. Ng'omusajja bw'ajja n'akwana omukazi ng'alina kyamwetaazaako. That means nti singa okukwana tekwali tekuliwo, singa bakazi tukwata bakwata, kimenya mateeka omukazi omukwata. Uganda Revenue Authority and Uganda government, you are raping Ugandans forcefully without their will. Uganda Revenue Authority, Uganda government, you are raping Ugandans forcefully via double taxations. You are raping business community in Uganda. Ngamba kwata bukwasi kubanga tebali informed. In peace you talk with someone no yogira na yino munyonyola na ategira kyogamba. The moment you don't sensitize watu buli amuntu chaina kona na chaina kumanya we wagenda okulyo kuvane kombe swan yeno video yembazanye December yo mulira kenyo nje bitundu sanfu kubitano bonyego abantu bakola business biugala tebasoma na ye bagezi kati singa bali basoma mwali mwali bade mwa bafuga mwe kakwe example omuntu nga yasomanga amanijinga business ye nga manche bayita okufailinga tax returns nga asobola okufojinga ne receipts gwokimanyi nti mwandipa temufuna na sente ezo. Bino byenjogerako mbimanyi. Omuntu nga yasomanga akola business nga asobola okumanijinga business ye n'okufailinga emisolo n'okukola invoice na buli kimu ng'asobola okukyekolera n'asobola okwefailinga tax returns okimanye nti asobola okufojinga emisolo at the end of the day nabanga yababye bubbi mu revenue nga tamukitegera ne mulira kenyo. Abantu tebasoma bakola business mubajjako omusolo ne n'ekigambo kye bayita sensitization kibalemye okukola. Mutula mu office ati twatere mudu twatunga obusiru hopeless people because you are using cow mentality. You think that everyone is stupid. Mutula mu office ne muzimba embuto zibalinga entumo za kasasiro mukera kunywa mata na kufuira mu office bamwagala kimu nini tuende sente
ni mukweta mukompyuta kakutiniza abantu musoro mugumugu mwagala kubanga mwagala kusula abantu go sula a source of income abale venue to tabasingo mujimwe namuli ba job seekers temuina milimu adogu tundo obugolo wadobo masu nayo zanyira ku mukazi yakira ku machana tundi takali ya jajjawe na agenda na investing center akole mu business abade successful mwagala musula de ku zero mugenda kujawo musoro mbata zaniti zino eto atere mbundu to afuga VAT to atungo businu era muri ba siru Komu sango sumai kubisho na kata sultani na deloji watana de taina wa de bantu watano baakoze sa nga neta sugula nga achunya ba sugula haa masa njia kata sula kusula do umasu ubu kwa temesu ubu kwa temesu nenga ya commission atunde niza commission ninyende sente musiru waliwa kwani Mwesiba sanga wa mtu de kuweki kufurai de mungu kwa mungene imbara de mungu wabia de mungu yente de mungu yavulichimuche mwa agara Aba wamo solo bali mkubona abona Tua tungobu siru Mwa tungobu siru Mwebasajia mwene wakazi mwa bali mwlevenu ne minister of health Mwlekirao kusiru walida kubandu That is our country Mwamba wa tuba vuma Tuba gambe chitufu mwiba siru Tusinkane ku Sunday. Video wedde. Mukama bakumire. Video wedde tusinkane ku Sunday. Mukama banaba asimye. Video wedde mutambule mirembe. Wechinyiziza setondi daba tukubamba gamba information ijabba nyiza abale ijabba sisaba la baje jifunamu jibade video ya lero mbade mokambwe aulide nga mbade mokambwe mokama kusasile see you then bye bye bwomara kushiaringa then gwotule okome wano abata sola kula vila wano bide kwa account wako page yo bote watushiaringa information wato jitamu chetuta chetuta social media you share on media abantu basobola kula ko information yenu all right bwemvawo ngenda kusoka basa bamumpitira abantu bano wamanga njira mumpitira yo seriti bahaburwa lutabayisirwa mutubani wakareke zeremeze zidensanga bisibe njira mumpitire mama lususu nalongo solo getanita amonge abere ku video yenu njira mumpitira MP bonna abachika mu sette serezo yugwanga abere ku video yenu njira mumpitire omuchara go bayita Dana atuini abere ku video yenu Dana atuini nkwetaka ku video yenu njagala bazadde mu mwanjo ozaala omwana mu Uganda nkwetaka ku video yenu njakwetaka kaba subuzi bonna mwere ku video yenu njakwetaka muri munda bya bufuzi obere ku video yenu abazadde mbayise obere ku video yenu njakwetaka ko ebitongole ebiketira mu gwanga ebiwamba abana njakwetaka ko akulira makomera mu gwanga Simon byaba shaija oje ku video yenu nawe kwetaga mu ofisi wotudde bakongedde ekisanja nawe kwetaga ku video nja kwetaga ko mukyala go bayita Wangadia akulira Uganda Human Rights Commission madamu Wangadia kwetaga ku video eno ebisigadde tugenda be kwasaganya mpola mpola ngane nabo gisimu fungize asemba yo nga kabadde kako lyo musembyayo njera mu mpitira wano aba mu sharing the video mu kiwerezo mukulembeza Robert Chagwanyi Center mu nawo ali mukama kwetaga tule kwanda chikantono nyo nabi njaya kugamba aba sigadde sichara boge lako aba nalumansi ba ino kubira kufidieno by all means kubanga zijabatu kako ba nalumansi ba ino kubira kufidieno kona kabinyamu kamanya kavumoda akadipi bloko badja jira ba badja jitegira kubanga ambeta akaba jivereko kare ngabuli jo soka kuhisao karangu kano njubula kubigena kubira kubiri kasoke piso karangu kano ndoza nina karangiri naku ezida kuzona kajja kubaka gadwao anaba tafunye mu kisogo munange to nyigira ati kuisizako ekintu kirungi omuntu enali yagaddo gendo kusoma musomo guno obogera mu gwanga lya Canada njja kugamba nti waliwo musomo guno mu kisago nga wagenda kubera seminar egenda kubera na kuzumwa za bire mwenda ekomekereza na kuzumwa ezirimu mwezi gwa December 2 abiri mwenda
egenda kuba etegekebwa mu kibuga Toronto echa Canada mu conference hall yiwaita Toronto ma Toronto Airport Marriott Hotel 900 Dickson Road Toronto on M9W1J5 ngo yagala kumanya bisinga ojja kuya mu chara Dronica jumba kusimye eyo mu ngalo ebera ku WhatsApp bako kutelevu eri +1647929030 omubuze akubulire biki ebyetaagisa nebyo olina okukola okuba nti wetaba mu seminero kanjidde mu luzungu tugifundikiremu tugende maso. All right, eno bagiyita the third annual gender based violence ejja kubeera nga nakuzomweza 29 omwezi ogwa November 2024 ekomekerezewe nga nakuzomweza 2024 omwezi ogwa kwa December. Omulamwa gwayo gujja kuba gender based violence and intersectionality ejja kubeera mu Toronto, Canada. Ina kuzomwezi nzibabulide na umulamu wakari wena ajagara oja kubanga kwa sababu kuchukiro mchalo yo kubulie cheche tagisa theni ulioko uetave umosomo guno mbuli chintucho na shuyagara okumanya. Alright, akarango akasemba yo na tulike tugende ku video yeno akarango kano kabasubuzi bonna mugwanga lyonna okwetole gwanga lyonna akarango kano kagenda genda eri mwena abasubuzi then tuleke tusimbule video yeno mulioke muulire bifa munsi akalango kano katambula wekati lwaki ngendo kuba akalango kano kakwata kuli muna Uganda yenna ng'olina ky'osuubula newankubadde oyinza okuba tolina dduuka naye ng'osuubula ekintu kyonna n'okituunda ng'ofunamu ensimbi kana akalango kakwatako oba ovuga taxi, oba ovuga boda boda, oba ovuga kagali, oba osuula matoke, oba osuula menvu, kano sika abakola mu akedi bokka. Buli muna Uganda ina kakwatako. Kana akalango kasuma wekati. Olw'okuba nti ensi Uganda wetuuse, yoseriti bahabulwa, yagirwako ensimbi zeewola ne zigoye yazeewola, nezi yali alina okuze ne zimubula. Nga n'ebitongole ebisinga biganyomuwa ssente kati alina kuddira akazito konna ak'okutambuza n'okubba ensimbi okateeka ku bannayuganda olw'ensonga baleetera emisolo egitali mu mateeka ng'aginyigiriza mu abasuubuzi so ng'ate mu abasuubuzi bwe mutaba ne gavumenti ye teriiwo n'abantu ababbibwa tebajja kubbibwa kubanga ssente mwe muzimuwa njala mutegeera evalu yamwe mu abasuubuzi mwe source of income eri gavumenti ya Museveni mwe abasasula emisolo singa si mwe singa gavumenti ya Museveni teriiwo kati kana akalango kammwe mukawulirize bulungi nnyo. Akalango kano kaliko abakayimbye mu mutwe kuliko kasita Uganda kuliko UATE Uganda kuliko CAWI Uganda kuliko Uganda auta nayo kweli kuliko bila company zinyingi esobodo kubanga zikola akalango kano akagenda okwetanira abantu bonna abatu abasuubula kakambwe kati okuggalo kwa bizinensi zonna mu ggwanga okuggalo kwa bizinensi zonna mu Uganda kyovula mbaga nti si basuubuzi bokka bamuwakedi mwenna abasuubuzi ng'otunda ekintu n'ofunamu ensimbi oba n'osuubula ekintu ng'olina ekigendo ky'okukitunda ofunemu ensimbi kana akalango kammwe okuggalo kwa bizinensi zonna mu Uganda ngenda kuza omwezi 16 omwezi ogwa April 2024 ensonga ziri ulira ensonga ziri enkola ya IFLIS okuddizibwa mu makolero amanene omusolo gwa kilo ku ngoye eziva ebweru w'eggwanga ogwa dola esatu n'ekitundu buli kilo kuyimirizibwe abachina bamusiga nsimbi mu maduuka babadde babamazeeko emirembe gavumenti ekendeze ku misolo gy'ebyamaguzi mu ggwanga okwekanama kw'emiwendo gy'ebyamaguzi mu ggwanga eno y'enteekateeka nga bwegenda okubeera muwulirize bulungi nnyo program right now page 17 nga ku lwokubiri ngenda kuzomweze 16 omwezi ogwokuna bagamba bagenda kuggalawo bizinensi zonna okwetola eggwanga lyonna kurokusatu ngenda kuzomweze 17 omwezi ogwokuna bagenda kutambula n'ekiwandiiko kyabwe kinnamutayika nga bakitwala ku ssetteeserezo w'eggwanga ku lwokuna ngenaku z'omwezi 18 omwezi ogwokuna bagenda kutambula n'ekiwandiiko kinnamutayika nga bawolekera ministry y'ebyenfuna mu ggwanga ku lwokutaano ngenaku z'omwezi 19 omwezi ogwokuna bagenda kutambula nga bawolekera ku woofiisi ya saaminisita era n'okugenda
ku State House. Enteka teka zona zijja kuba zibategezebwa nendo za mukiwulide bulungi nnyo, mutegedde bulungi nnyo akalango kekano, then tulyoke tusimbule video eyatuleese akalango keko. Buli muntu yennango ina business gyokola, omusolo gunyigiriza gwe nawe alina ennyumba z'abapangisa, atunda amazzi, akola kibuli kimu kikwatako. Ye sawa mulage nti ensi yammwe eno ensi yammwe si ya Museveni. Museveni mukozi wammwe, tolekanga mukozi w'okumanyira ate kutandika kusula mbuliri gwo ng'ate omukozi alina kusula ku boys court. Kati kiri gye muli fe tubagambe ebyaffe ebisigadde mwebereremu awo tuvuddewo. Alright, njala tandika ne akalowoozo kaleero. Bwe mmala akalowoozo tugende ku kigula lujji butereevu video ebanyumire nga bwe nagiteeseteese mu kunyuma n'olunyuma lwayo mu video ey'olwaleero. Alright, njala okusooka okwebaza bannayuganda mwenna abasala video zino ne muziteeka ku mitimbagano egy'enjawulo, gamba nga ku Twitter, ku TikTok, ku Facebook, ku YouTube na buli wamu, n'abazisalamu obutolotolo ne muzisasanya mu WhatsApp group okwetola ensi yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okutambuza information. Ffe tweyama ogwaffe gwakuwa bigambo bino mubitambuze, gwe biyamba Mukama kulembere. Awulira nti tobyagala naye ng'ate bikuyamba, naawe webuzabuza ng'afukaana abantu gonna mazzi naye ng'ate okimanyi kituufu kye ki naawe kutumiddeko. Nammwe abeefuula bayina mmo naye nga you know less, nammwe mbatumiddeko nkiddamu. Nammwe abeefuula that you know more while you know less, mbatumiddeko. Era ne mbaagaliza okusiriwala obulungi n'ekiwummula eky'emirembe mu busiri wammwe okwefuula nti mumanyi. Awo tugenze mu kalowoozo ka leero. Akalowoozo ka leero, njagala buli muntu yenna akeera ku makya n'agenda n'aweesa ensimbi n'okwata ensimbi zo nga gwe toyina buvunaanyizibwa okusobola zeeterekera, n'ogenda n'oggulawo akawunti mu banka bazikuterekere. Akalowoozo ka leero kako. Kati njagala kusooka kulukuvira ku ntono owulira bulungi nnyo. Gw'obadde okimanyi nti banka ne insurance balongo, nga insurance ye waswa, banka ye kato? Obadde okimanyi? Nkiddamu nkikubulira bulungi. Gwe omukozi w'ensimbi lyazitereka, obadde okimanyi nti banka ne insurance balongo, omu ye waswa omu kato? Munda Uganda ina account mu Uganda, obadde okimanyi nti insurance ne banka ba Luganda era balongo, omu ye waswa omu ye kato? Kati wuliriza, insurance ye waswa, kato ye banka, bonna si bafere balwadde, naye obadde okimanyi nti bafere? Kati wuliriza ndokuvire kontona mu kalowoozo ka leero. Ensimbi ziba zizo era gw'omanyi kye zikolamu. Ne bw'ozigayalirira ebiseera ebisinga baga nti ez'omusiru omugezi yakola ki yaja bagamba. Ensimbi ziba zizo era gw'ozikola n'oziweesa n'oziwa banka oba n'ogenda mu insurance n'oziinsuwalinga ye n'akulinda, naye ng'ate gwe gy'okoma okuba nti ensimbi ezo tezifaako omugezi yazirya. Kati insurance ne banka be bakafulu be mutamanyi. Katutandike n'akalowoozo kaleero. Ndoza akalowoozo kano kansooke nkuzanyire ka voice note kano oba ka tracker ka sound kano ka trading nnyo mu Uganda, musooke mukawulirize tugende mu kalowoozo ka leero. Mukawulidde akantu ako ka trading nnyo ng'omukyala agenze mu banka mu kittavuuke okukebera ku nsimbi ze yaterekayo. Mwana atto agenda otuukayo ng'ensimbi ze mane yane amie, we yakubira omulango ogutakungula ng'abuuza lwaki teziriko. Kankabaddiremu de ntandika akalowoozo, owulira. Zina okubanga kweziri mu kalowoozo ka leero, wuliriza bulungi nnyo. Wano saagala aseka kakkana salapuleesa. Mu kalowoozo ka leero, obadde okimanyi nti gwe wenna alina akawunti mu banka zonna ez'enjawulo, obadde okimanyi nti ssente z'otereka mu banka
zonna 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 oziterekayo ebisere bisinga at your own risk. Nkuddamu, obadde okimanyi nti bw'otereka ssente zo mu bank ebisere bisinga oziterekayo at your own risk. Gw'olwokuba omanyi nti Bank of Uganda ye central bank yevunanyizibwa ku banka zonna, yes, kituufu nnyo. Naye obadde okimanyi nti bw'ogulawo account mu bank n'oterekako ssente ezisukka mu miliyoni emu okudda waggulu, okuzisukka mu miliyoni emu okudda waggulu, okuva ku miliyoni kumi okudda waggulu, nti ssente ezo zonna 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 yes oziwadde banki ezikuterekere, niyo kimanyi nti zibeerayo ku lw'ekisa kya Katonda, nti banka yoba esazeewo ng'egudde, okimanyi nti ssente ezo zonna zisobola okufiirizibwa nga banka yo kennyini esobola okugamba nti banka yagudde, ne bakuza mu Bank of Uganda ofuneyo akasente k'ofuna, naye ng'ate waliwo ekikulu kyemutamanyi kyekiruwa. Kankibabuulire, gwe wenna alina ssente mu banka nga zisukka mu miliyoni kumi okudda waggulu, ngenda kukusaba ekigambo kimu. Waliwo ebintu banka byetabagamba byebiruwa. Bw'okwata ssente ziteeka mu banka ezireceivinga neziteeka, naye kulaga nti ssente ezo ziteekeddwa ku akawunti, n'ofuna ne notification. Yes. Niyo badde okimanyi nti ssente mu banka ezo bw'oziteekayo nga nnyingi, olina ate ziinshuwalinga ku sefuta ya ssente ezo. Era okimanyi nti bw'oteeka ssente esukka mu miliyoni kkumi, olina okusaba banka einshuwalinga ssente zeezo. In case waguddeyo ekizibu kyonna mu banka, insurance esobola okusasula ssente zeezo. Mu mateeka agafuga banka gasoma gati nti banka ku ssente zonna z'obaotaddeyo mu banka z'ogiteresezza, banka eyina assurance ku miliyoni kkumi zokka ku bungi bwa ssente z'obaotaddeyo. Singa banka eba ekutta omuliro oba banka n'egwa, banka esobola kusasulako miliyoni kkumi zokka, ezisigadde zonna ziba poteya oba tobanja. Kitegeeza bwe oyina miliyoni kikumi, ekyenda kiba poteyo oba tobanja, unless nga wagamba banka nti ssente zange zonna njala zibeere insured. Era banka egenda kugamba nti genda ofune insurance policy egenda okukola ki, okusichuwalinga ssente zo. Nenoogera mu insurance, insurance nejja nekola insurance policy ekuuma ssente zo, kati awo banka ne bwesiriira oba ne bajjibwa oba neegwa, kitegeeza insurance erina okusasulira ssente ki, ssente zo zonna. Naye nga ssente zonna zolina ku account, banka evunanyizibwako kusasulirako miliyoni kumi zokka, ezisigadde zonna ziba poteya. Kitegeeza kato ne wasula bakola omulimu gwe gumu, ne insurance osobola okuinsuwalinga emmotoka yo, naye emmotoka eyo nga ya bbeeyi, naye ate n'ofuna accident ng'obadde onyweramu sigala, obadde onyweramu omwenge, insurance kyejja okukola okunoonyereza, ejja kufainira obadde otamidde, kugambe mu insurance gye watusaba temwalimu kunywera bbiya mu muki mu motoka, kiba kiwedde oba oweddeyo. Kati oli yewaswa, ono ye kato. Kati njala kutegeeza gwe muganda wange, angatonda wakana genda obuuza bakola mu banka, genda obuuza bakola mu insurance, bajja kunyonyola nti ssente muziteeka mu banka ne muziteekayo at your own risk. Yensonga lwaki ogenda mu banka nga ssente zo bazitulako 0.0 olumu batwala mitwalo, batwala bukadde, n'olimu ogenda obbabira omusango gwonna, kubanga amateeka nga gali kiriya nnyo engeri gye bakwatamu ensimbi ezo. Kati munna ekitegere butegeezi nti gwe yensonga lwaki olina okwebereramu Katonda waswa be basinga obufere mu nsi yonna, ye insurance ne banka. Kansubye nti ekintu kino kibanyodde bulungi nnyo mukitegeere. Era yensonga lwaki omwana ono yakomekereza agamba atya, kati gwe ayinza okuwakana mu kintu kino. Nsaba ogenda obuuze ku insurance company oba banka yonna ekunyonyi nti mana miliyoni kikumi banka n'egoba n'ekwata omuliro, banka enzirizaako ssente mmeka, egenda kuwako obukadde kumi bwokka kubanga bwesobola okuinsuwalinganga yo. Ekyenda bubeera for God and my country. Ako kakabadde akalowoozo ka leero, nze kukigula ogi tutandike video. Alright, mbalamusiza ku mwenda banda Uganda gye musinzira okulaba akatambi kano okwetola ensi yonna, ennaku za mwezi le 12 mwezi gwa kuna omwaka 2024 tutuuse mu kanyomero ak'ekigulo luggi. Era mbalamusiza ku mwenda banyumira ekigulo luggi okwetola ensi yonna, kansifa nti muli bulungi. Na kino njala kigendererwa na Uganda mwenna, oba video yange ogiwuza mu voice note
obojira mbulabi butambula butambula nawa agama nditompuliza nenga ate videos no ziraba efura ino monga ate ino less nawe njikuweleza nabanda bila mu kisenge namwe nkabaweleza kubanga kajabagasa era kajabategeza chimu ino kola mu kigulu kyaleero njagala mu kiwulize kikutule mbwongo kikutulemu okiwulire bulungi nnyo ekigulu kyaleero kyekiruwa ekigulu kyaleero ngenda kijja mu lugero olugamba nti babikulya balungi mirimu babikulya balungi mirimu lwaki nkugamba nti babikulya balungi mirimu munnange buli munsi ensi eno yonna gyetoola omukozi oba omukozesebwa bantu babiri banjawulo omukozi ye gwakola omukozesa y'oyo akozesa omuntu oyo naye mukama wa akukozesa ayagala nnyo kukozesa okole nnyo yafunemu gwe n'oba tolidde tafaayo y'ensonga lwaki nti ebiseera ebituuka nga omukozi okoze tayimu yakulya ebiseera ebisinga bakupya nnyo oyanguwa okulya oddeyo okole omwezi bwe guggwako okusasula abakama bo babasinga obungi ate bafunamu enkenyera mu kusasula naye nga wali mu kukola kuteekamu opika kola kubanga ye kyasinga okufunamu kyetuva tugamba nti babikulya balungi emirimu nti essaawa bwe tuuka nga ya mukozi kulya awo nannyini kampuni oba nannyini mulimu aba akula mbubi akulaba oswankula olya nnyo emmere olya nnyingi n'ebituuka mu kukola aba takulaba akugamba kola era nakozesa nnyo ekiyitiridde ne bwe kituuka mu kusasula n'alyoka afuula obugere wano wava olugero luno nti babikulya balungi emirimu ky omukozi bw'atuuka mu kulya ate afuukira mukama w'ekizibu ne bwe kituuka mu kukola ate akwagala nnyo ng'oli mu kukola weva ekigulalo gye kyaleero kansooka n'ekikunnyonnyolo kitegeere gwe muganda nga yenna ali eyo omukyala omwami senga kojja naawe ampuliriza eyeefuula ntamayi bigaba byetwogera mu luganda naawe nkulamusizza njagala ekigulalo gye kyaleero kikutuuleko okiwuliriza bulungi nnyo mu nsi muno buli muntu alina olugendo lw'atambula era buli muntu alina emirimu gy'akola oba egimukozesebwa era mu mirimu gino mwe tukola tutuuyana nnyo okufuna ekigula magala eddiba y'ensonga lwaki bayibuli ekugamba nti buli muntu alya ku ntuuyo ze buli muntu oba alya ku ntuuyo ze muganda wange njala kugamba gw'akozesa omuntu yenna oba oli munnayuganda oba oli mugwira ng'oli mu uganda kana ekigulu kyaleero nkikuweereza njagala kugamba nti bw'okera nkumakya ng'olina omulimu n'oguwa omuntu akukolere omuntu owo afundikiranga omulimu ogwo banga agumalirizza kwata ensimbi ze oba ekyo kyewamusuubizza mu luvannyuma lw'okumala okukola omulimu ogwo okimuwe atambule akuviire kubanga neryo essanyu lye eryamuleese okukola kiba kibinyere kya buli azaamaanya okukozesa omuntu n'otamusasula olw'ensonga nti oba omulivudde oba omumye eddembe ng'ery'obuntu jjukira tukozesa bantu abantu balinaako obuntu ate omuntu anyiiga omuntu mu kunyiiga tomanya bunyiivu bwe bw'aba alina ku mutima abantu abasinga obungi bajja okukola nga balina ennaku yaabwe ng'ennaku ye muleese okukola so nga teyandiyagadde kkola abantu abasinga obungi balina ebizibu byabwe nabagamba nti mu nsi muno ffenna tuli balalu naye obulalu buli mu bitendera kati ojja kukozesa omuntu nga tomanyi levo ya bulalu kweri kweyimiridde nga gwe bosolooza nti gwe osinga obulalu obukambwe naye oyagala olwonategeera nti omusajja ono oba mukazi mulalu mukozese oleme mumusasula ate omuboggolere lw'ojja otegeera omuntu omulalu kyali ekituufu ŋŋenda kukugamba ekigambo kimu mu bulamu wo togezanga n'oli azaamaanyi omuntu akukoledde omulimu oba wamugambye nti agenda kukolera nusu lukumi kwata olukumi lw'olumuwe omuwereko negiraasi y'amazzi oba akolera kakadde kwata akakadde kokamuwe omuwereko n'essuwaani y'emmere asiime era ajja kukolera emirimu netogezanga n'oli azaamaanyi omukozi kubanga tomanyi levo ya bizibu gy'alina tomanyi levo ya bulalu kwali asobola okukola ekintu ate n'osigala nga wejjusa otya katugambe oyinza okuba oyina osigala mu nju yakufumbira emmere yalira abaana bo yakuterayo amazzi yakukolera buli kimu awo sigalo bwona omuyisa obino tamusasula musaala asobola okukutera obutwa mu mmere bwokutta abaana bo ensimbi awo sigalo zakubanja zibadde entono nnyo okubulamu bw'abaana bo katugambe oyina faamu yente oyinako abalaalo oyinako ente nga kikumi abalaalo bano bapambala n'ente zino okumala omwezi mulamba ne baziriisa omuddo ne bazitambuza ne bazifuuyira eddagala n'ogaana obbasasula the end of the month obbasasula ssente zaabwe n'ogattako obbalangira n'okwagala obbakuba
tomanya mularo busungu bwe na bulalo jibwenkana omularo na asobola okutta entezo zonna eziri mu billions ngomumye mitwalo 10 oba mitwalo 3 jakolera omwezi kati kugwe n'omularo ani abagendo single fee njagalogeragera nye kye kitono kyo ino kuwo mukozi okimuwe osevinge ekinene n'obulamu obwo n'obwabantu bwo abantu bangi bewugusa nga batuusa okusasula abantu kebere kampuni omuntu nga baddako oba omukozesa ng'ayimirizaawo kampuni n'ogana omusasula asobola okudibaga kampuni ne capital n'afa nga nenda bugisimu funsi n'okyogera mukola so buli muntu yenna akozesa omuntu fuba okulaba the end of the month sasula omukozi oyo okowala loosi n'okumanya levo y'obulalu omukozi gy'alimu abantu balina ebizibu nkubuulira buli muntu alya ku ntuuyo ze gobone Donald gw'osinga okuluma omukozi kyayinza okukola oyinza okikwasaako emikono ebiri n'oyongerezaako kolima naye ng'akikoze kubanga akijja ku busungu bw'omutuusirizaako omuntu bw'akolanga musasule ekyo kyakoleredde kye kibadde ekigulu gikyaliro kiwedde katutandike video. Video tujitandise tutya. Kansoke mpisewo obaka buno bugendere president wange. Amukama ngere bachabulanyi sentamu n'obuwombeefu njagala obaka buno bukutuukeko. Manyi ogenda kutambula ogenda okwolekera eggwanga lya Bungereza. Okubaako emirimu gye wetuusaako nga ggwe omuntu n'okusinkana mikwano gyo b'oludde okusinkana n'abantu abakuwagira. Naye embuulire etefa yonna ate okwerinda sibuti. Okusinziira ku sources zange njagadde okutegeeza nti ggwe tonnagenda Bungereza naye already yosiringa akozesa ekitongole kye kya CMY n'ekya ESO. ESO kye kitongole kiketterebwa kye bayita External Security Organization. Basindise ddaaba mpembe okubeera ku mukolo ogwo n'okwetoolola okumanya kiki kyonna ky'ogenda okukola sinakindi okutuusaako obulabe mu ngeri yonna esoboka nga bayise mu bantu abamu boyinza okuyita mikwano gyo naye nga tesi mikwano gyo abamu baagenze dda gye bali batuuse dda mu ggwanga erya Bungereza so omukulembeze wange ne ttiimu yo weebereremu endyayo ensulayo n'abantu b'ogenda okusinkana Bungereza essaawa zino mbi nvundu nkiddamu Bungereza essaawa zino mbi nvundu lye ggwanga erisingamu kanywa kawulire nkiddamu Bungereza lye ggwanga kati erisinga obubi mu kutambuza kanywa kawulire naye munda Uganda aliyo mpuliriza weegendereze gw'oyita mukwano gwo si mukwano gwo akusinikira amanyo tuloza nti abasisi baseka kungulu naye nga munda bajjuddeko ekyo mukitegere so mukulembeze wange ne ttiimu gy'ogenda naye weegendereze abasajja n'abakazi bazize dda gye bali olredi nga bavudde Kampala n'abo abali olredi mu Europe n'abali e Bungereza bali ku mission batuuza meeting bagatuuse batya okutuusaako obulabe mu ngeri yonna esoboka ng'oli mu ggwanga erya Bungereza so mukama wange mu concert gy'ogendako n'abantu bogenda okusinkana weegendereze nnyo ekisembayo kye baŋŋambye kugambe oli musajja muganda atabola bagenyi ayaniriza buli omu naye ku lw'obulamu bwo akafuba kalekere mukyala babi akafuba kebayita haga kalekere mukyala babi yekka Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu akafuba kalekere mukyala wo babi si buli akusinikira amannyo nti akusekerera musanyufu nedda bubaka bumadinya lusoko kuisawo eri omukulembeze n'abantu abali e Bungereza awonawo nvuddebwo alright nakanera kankayisizeewo ddala bw'omanyi nti oli munda Uganda eitha okola mu gavumenti oba okola mu poliisi okola mu magye awasaba bakumi bakuume oba oli munda byabufuzi oba oli kiwuliriza wano wakulu nnyo era weegendereze nnyo gwe munda Uganda yenna oba oli musuubuzi oba oli headmaster oba oli principal oba oli munda byabufuzi oba oli ki oba oli musumba oba oli ani munnaddiini wuliriza nnyo ewantu wano abasirikale be baakuwa oba be weesabira abasukka mu babiri oba abasatu
Chimanye ndi Museveni bwa kuwa basirikala ba polisi ne kuwa basirikala ba SFC ngabali basatu bali babiri omu kubo alipotinga direct ku CMI bobo ina basirikale babiri kuliko omunga mukozi wa CMI kigane kikize tuli sinkana Montana olwempo tuzo eno information ijemba watiri asobola jikuwa kebere TV kebere munnamore keberani gwe mona dini ubango ina basirikale bakuma basokka babiri basatu kimanye ti baba basatu ababiri basemwai nga bali reporting a direct entambula ayo endi ayo bani boyogera nabo bichimu kola bonna basingo bungi baba bali reporting a direct era authorizing abantu bakuma kabere wa police nga jide mu uniform ya police CMY ye authorizing obukumi bonna so si police you apply ku polisi ngo yagala bokuumi oba Ministry of Internal Affairs ebaluwa zonaka bozi wandise zikomekereza zikusemwa chieftains of military intelligence ekigambo chieftains of the military intelligence kitegeza nti kye kitongole ekiketta bonna ebikolwa ebyabasirikale bonna mukwata mundo mugwanga mufuna bulungi chieftains of military intelligence kati gobo applyize ku police ne bakuwa police nga mu uniform ya police oba ya buraka oba ya kachi oba ya bombola bwe bakuwa de babiri omu wa CMY omu wa police era reporting a direct oboli kabaka oboli yani oboli katikiro oboli ira bakumi 10 abasatu ba CMY era ba reporting okitegedde bulungi ekintu ekyo kati kiri joli okwe ugulaza okwe magaza no kumegerera ngaka bwa kasibe ku gali ngakali ku lugendo jikamanyi kiri joli emburi yete fayonna necho nchimaze all right tutandise ne dana atuine nabazadde bona bu Uganda mbala msisa kuba ndakazadde bana kabo tuzira basaka bo tuzimwina okwetola ensi na bana Uganda jimuri kansumete bwe bulonji nakuzomwe zili 12 mwezi gwa kuna waka biri abiri mwena tata mama senga kojja joli kansumete bwe bulonji ebigenda maso ebyo kutubunya no kwata bana bafe kumpaka okubasiba kapigenda maso njala batekereza amuchala dana atwine kansumete tutusa ku video na bulonji nyo dana atwine waka ansoka kubazadde bazadde musema teka wa Uganda yenna tewali ukawairo kawa kitongole kya byabulamu ba Ministry of Health lukusa kugema mwana wo nga tomaze kukiriza ngo muzadde chidamu in the constitution of the republic of Uganda there is no any law which allows the Ministry of Health to take advantage any advantage against your children before you agree as a parent you remain with the all right either to accept or not to accept please mwenaba zadde mbategeza ministry of obulam nga kwekulwa Dr. Ruth Acheng ne dana atuine mu constitution ya Uganda temuli muteka na kawayo kabakiriza kusibaga mwana wa muntu ngo muzadde takiriza era gwo muzadde yenna gwe basibagidde omwana one watani kokolanga bomu oba abaluka akola ki genda ku polisi gula omusango funa lawyer gule ko omusango awabire government n'ekitongole kya ministry yokwenda kubanga kimenya mateeka kye bakoze mu constitution tekiriyo omwana walwalira wonna natandika okubanga ekimenke olina olukusogenda okuwabira gavumenti ne Ministry of Health kubanga tewalika wayo musamateka yenna kakiriza kitongole kyabyabulamu kusibaga mwana yenna ng'omuzadde takiriza essomero lyakikoze liwabire owabire kitongole kyebyobulamu ne gavumenti yayo siriti bahabulwa kubanga bakikola mu bumenyi bw'amateeka kyenjagadde soko bategeeza ekyo mutegedde bulungi bimara bategeeza ekintu ekyo era njana bategeeza mwenna ba Twitter warriors abali ku Twitter bwenva ku video eno ngenda postinga video y'omukyalo ono Adana Twine eyagambye nti agenda kusasuza abantu bonna bagenda fulume gwanga
singa batebegemeza ngagera basasula dola 15 ngabafurume gwanga ngagera bategeza tewali wo musemateka we gwanga wechiwandikidwa wechilambikidwa oba musemateka afuga World Health Organization okusasuza omuntu yenna atakirizganyiza na kumusibaga tekiriyo bwenva ku video yelo ngenda postinga video yelo abajagala mwili boxing bawe mujiteke ku Twitter nga mugenda kumutimbagano gwa uyo World Health Organization muwabira omuchao Dr. Ruth Acheng obuferebwe n'obutemu bwati bwe yayogedde kankabadiremu kino kyekiwaliza amenso ebyobulamu okwongeza enteekateeka eno okutuuka ku Sunday ya wiiki eno 14 omwezi guno omu when we close this window of this campaign any adult anywhere in the country if you want to get vaccinated you'll have to part with not less than $150 you are going to pay because it is a requirement and you'll be turned down at the airport or you'll not be allowed to travel because now Uganda is among the belt countries that are supposed to have fully their citizens immunized. We are going to phase out all those so-called fake yellow cards. Anyone we do not capture in our system, you did not get vaccinated. And therefore, it will be very, very difficult for you to travel. Those of you who want to travel. Bwemva kumutimbagano guno ngenda kuba sindikira ka video kano ka postinga ku page za age zombi abajja mu inboxing kabi mukatwale ku Twitter nile mugenda ka postinga no kaweleza ku kibanja cha World Health Organization ngambagamba nti nakyalo ono omukyalo mu Rwanda atonye mboli yatugambye nti abatakiriziganyiza na kugemebwa nti ye tuli bakusasula dola 15 na batufulume gwanga ayo kategere nti ensi yakowo omuntu kubayita akabano n'abanya Rwanda Butyo bwena badde ndi ku video jina kose kuna ku Oroxa tu na bakube bema simu mu yagent munonyeze ku Dana atune le mukwata ko tata teweru mabulimi Dana atune yani Chenjo kugamba ono tajja kulaga kitaawe wadde nyina wabula direct brother ali wo gwetumanyi ye mukuru gobayita Frank tumwebaze kajiji ono mwanyina blood brother era munyarwanda munne oyo ono ye Dr. Dana Atwine ne muganda we Franka Kajiji tumwebaze era owakabano yoyo kati mission kiza akoze endala eri bana Uganda enchafu kwate kalamu uliriza eno video njagala Dr. Dana Atwine kutuke ko bulungi nyo uliriza bulungi nyo Omanyiza agai nga bawera bwerere ate benga gamba bagawulira era bagafuna all right Dana Atwine ono yasoma bilala akola bilala nabagamba anti eito musawo yagwambugwe ngo mulabu wanabanga ngo mutambi wanaze mulumbe na gwambuji nenga tesi yabaddo mufirwa nono bwatu byajja nagwa mubuji bwa minister of health kubatafayo Dr. Dana Atwine ye ali mufa era mufamire no mwatambuja eya yosere ononga mwanyina wa Frank Kajiji tumwebaze minister munyalwanda omubyo muzibu ekikolo ekira kiyakola ku banda Uganda kyembade temmanyi ka kibanyumize buli mugenda kwata ku mutwe na ye nabagamba ati embuli tefa yonna mu mwaka gwa 2017 muulirize bulungi nyo mwaka gwa 2017 Omuchara yomono irangali mu ministry eyo in fact kansoke nsimbewo akatyao nemekulandula kukanyo soke bategeze tutenda yosere kotta bantu na ye kitongole kyasinze okotta bantu mu Uganda bakiita minister of health atenga chiri mikono joyo muchara ne Dr. Ruth Acheng bakyasinze okotta bantu batta abana abali mu mbuto kyekisoka batta abana abatayingide mu mbuto z'abanyabwe bano basiga abantu sirim basiga abantu obutwa babo fusiga batya mpuliriza ekitongole kya minister of health mu Uganda kye kyasinze okutta abantu batta abatanateetondebwa mu lubuto batta abatondeddwa mu lubuto batta abakulu nga bayita mu system y'okusibaga katulira mushiyaninge video mu mwaka gwa 2017 omukyalo ono Dana
atuine omuchalo munyarwanda airana yatali konsibuko era tali ko mirandiranga kitengeja ono mukama we yamuwo mulimo yo seriti bahabulwa tabaisiba mutabane wa kareche nsire presidents anga bisibe a ekitongole echa global fund chatuza olukungana o ministry yebye ministry yobulam nga mulimo abasaba kugu ne bayita nono muchala dana atuine omubugumye koko akatono mu byobulam Global Funding ebagamba twagala bawa ensimbi za America obukadde bubiri okubayamba ko mirimu jamwe ejo kubanga mutambuza ebola mu Uganda na ye obukadde bine ebiri twagala bawa eramu ne gali mpita wa emilioni 5 nazo muzigabire bana Uganda abalungi mukwegadanga bamukuje biwojjolo na ye Opira buno tebutuukiridde na mutindo gobulina kukola ki gobulina kubeerako. Abasajja abakugu nga batwala opira buno bukebeza. Bannayuganda abasawo abakugu bagenda.